Sechanzi Ramadhan w'emyaka 9 nga badde asomera ku ssomero lya Kaganda Church of Uganda mu kibiina ekyokubiri yasangiddwa ng'omulambo gwe gutengejjera mu swimming pool y'omugaga Haji Musa Atagenda. Omugenzi yabuzibwa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi guno bwe yali ava okuzannya ne banne. Abaamulaba ng'omusajja amukutte ku mukono ne balowooza nti amumanyi nga jjajja w'omugenzi Katula Jamada bw'annyonnyola. Tebalaba nga waliwo omusajja amukutte ku mukono. Naye ng'abakulembeddeko ku oba mabega n'ono akulembedde akutte omukono gw'omwana. Kitulinza omwana sawe emu mu kitundu. Katula asabye obwenkanya ku nfa y'omwana wabwe yadde nga takyazzikawo. Abatuuze bakira ebigenda maaso babirabira wabweru nga geeti eteekeddwako kufulu oluvannyuma lwa poliisi okutuuka mu kifo kino ne bapagobawo. Ssentebe w'ekyalo kino Seroga Verus ne ssentebe w'eggombolola Kirabira Lozias basabye poliisi ekole okunoonyereza ku ki ekyaviiriddeko omwana ono okufa olwo kiyambe emitima gy'abazadde okudda mu nteeko. Ateveyo ne ripooti mu bwangu okusobola okuyamba okukakkanya emitima gy'abantu naddala abo abalabika okubanga balina ebibuuzo eby'enjawulo. Kati twongere okubanga tusobola okwenyweza eri ekitundu okumanya nti mu kitundu mwandibaamu omutemu kubanga ffe tuli bazadde bukya ku makya ng'akutte n'owange. Maama w'omugenzi Namutebi Hasfa atankana okufa kw'omwana we nga yeebuuza engeri gy'ayingira ekikomera kino ekibeera ekiggale ate nga n'engoye ze okusangibwa nga teziriwo okukidiba kino waakiri balowooza nti yali agenze kuwuga wano n'asaba obwenkanya ku nfa y'omwana we. Kati ffenna ebibuuzo biri nti yatuuka atya mu maka wano era twagala okumanya ekisingako awo poliisi etuyambe. Yakulira essomero omuyizi ono kw'abadde asomera Damali Narutaya ategeezezza ng'omwana bwe bamusindika ewaka era abasomesa ne babasaza oluguudo nga mulamu wabula kyamukubawala abazadde b'omwana ono okumutegeeza ng'omwana we yatuuse ewaka ate n'abuzibwawo ng'eno gye basanze ng'afiiridde mu kinnya ky'amazzi. Enkojja w'omugagga Sulama Kaga mutabani we omusangiddwa ng'omwana mwe yafiira Mugerwa Umaru ategeezezza nga bwe yalagidde mutabani we akeere mu luggya luno okwetooloola ne swimming pool eno ng'eno gye kawama tusenga kamuyita nga kamutegeeza nga mu kidiba mu mwafiira omuntu. Kati nfulumiza piki mwezi gwange omwana akomawa gy'atuuka n'angamba yatasooka gye tatasooka gye ne mbuuza ttabbu kijangu n'angamba muno mulimu omuntu ne mugamba omuntu nyinza okkeberayo nga mulaba naye kati mbuuza omwana omwana agamba kyeyamukulira. Omwogezi wa poliisi mu Greater Masaka twakasirye akakasizza okufa kw'omwana ono era n'ategeeza nga bwe batandise okunoonyereza ku kiddala ekituufu ekyaviiriddeko omwana ono okufa. Tulina ku muyigo ogunoonya engoye z'omwana ono nakyo kiyinza okutuyambako okumanya ki ekyaliwo. Oluvannyuma mulambo poliisi eguggyeewo ne gutwalibwa mu ddwaliro e Masaka okwongera okwekebejjebwa. Florence Tumpende yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.